Bannayuganda bangi nnyo bali mu kwebuuza ebitongole awamu n'amawanga agavuddengayo okutegeeza nti galwanirira eddembe mu nsi yonna yonna galiwa we kituuka ku ebyo ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Akalulu nga tekannabeerawo ennaku z'omwezi nga 15 intaneti yasooka n'eggyibwako. Akalulu nga kagenda mu maaso waliwo abaakubwa ate n'abaafa ate era n'akalulu nga kawedde. Gavumenti eriko erabikira ddala okuba nga ekyawenja era ng'ekyanoonya okukwata abantu abalala bangi nnyo oluvannyuma lw'ebyo ebyaliwo ennaku z'omwezi nga 15 mu kulonda omukulembeze w'eggwanga erya Uganda. Wabula kyaddaaki gwali ku mukutu ogwa Point Media UG, ekitongole ekya European Union ekikulemberwamu omukulu Ambassador Jan Sadek kimaze ne kivaayo okufulumya statement. Wabula okusingira ddala mu statement yaakyo entono gye kifulumizza kigyesigamizza ku statement eyava mu African Union nga baneeno baaliwo okwetegereza biki ebyagenda mu maaso mu kalulu k'eggwanga erya Uganda era we batyo ne bafulumya alipoota ennene. Lwakuba nti obuzibu obuli mu alipooti eyo abantu bangi nnyo baavaayo okugivumirira nga bagamba nti lipooti eyo yali eri mu kuwaaniriza awamu n'okulaga nti akalulu General Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye ke baateekateeka kaali ka mazima na bwenkanya newankubadde mulimuko ebintu ebimu bye baavaayo okwemulugunyako. Lwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG ngenda kuba nkutuusaako alipoota eyo bulungi nnyo mbeere nga ngikusomeramu era naawe obeere nga ogitegeera. Wabula mu bibuuzo ebingi ennyo ebyebuuziddwa ku bitongole eby'enjawulo era n'amawanga ag'enjawulo agandize okuyambako okulaba nga bannayuganda tebanyigirizibwa era abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti babeere nga beetaba mu kalulu ak'amazima n'obwenkanya. Gwampuliriza era laba omukutu ogwa Point Media UG, ekitongole ekya European Union kibadde kisirifu okumala akaseera. Naye ate ekimu ku ebyo ebyeraliikiriza bannayuganda ky'ekyokuba nga newankubadde ekitongole kino kivuddeyo ne kisisinkana abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Mujja kujjukira nti nno omwaka oguwedde ekitongole kyasobola okutuukirira ekibiina ekya National Unity Platform wali eri ku headquarters zaabwe e Makerere Kavule. Naye ate mu kiseera kyekimu ekitongole kyekimu kino ekya European Union kisisinkanye n'abo abali mu gavumenti era ne basuubiza okwongera okuteekawo enkolagana ey'omuggundo nga eri based ku mutual respect awamu n'okukolagana obulungi. Gwampuliriza ku Point Media UG kinene ne kibeera nga kiri mu kweraliikiriza bannayuganda era nga beebuuza ddala abazungu bano era abasajja bano mu okuva mu mawanga ag'ewabweru banaayambako okutereeza embeera eya demokrasiya wano mu ggwanga erya Uganda. Abamu ku bannayuganda balowooza nti obaolyawo tekijja kusoboka wabula abamu ate bakuumye essuubi nga likyagenda mu maaso. Kakati mu katambi kano ogenda kuba otegeera bulungi nnyo abakulu bano aba European Union ddala wa awatuufu we bayimiridde. Balina gavumenti ya Mwami Museveni era bali mu kusiiga kizigo ku biki ebyo ebibaddewo mu kalulu ng'ennaku z'omwezi nga 15 na biki ebikyagenda mu maaso oba bagenda kuba balwana okulaba nti abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti basobola okufuna amazima n'obwenkanya mu byonna byonna ebiri mu kugenda mu maaso. Jjukira nti nno mu kaseera kano omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu kuliira ku nsiko oluvannyuma lw'okuba nga tekinnategeerekeka bulungi wo waali olw'ensonga nti ennaku z'omwezi nga 16 ku lunaku olw'omukaaga wiiki eri ewedde yadduka era bw'atyo n'ava mu maka ge wali eri e Magere oluvannyuma lw'okuba nga ab'ebitongole ebikuumaddembe bamuyingira ne batemako amasannyalaze awamu ne internet era nga Kyagulanyi mu interviews ez'enjawulo z'akoze yonna gy'ali agamba nti tasobola na kubanga atuukirira mukyala we. Kakati nno eyo embeera erabika okuba nga eri mu kugenda mu maaso wabula nga tulina okuba nga tugenda mu statement eno njagala okujjukiza nti aba European Union ku mulundi guno twalabyeko nga basindikibwa okwekenneenya akalulu nga bwe kaatambula. Jjukira nti nno mu mwaka gwa 2021 gavumenti y'eggwanga erya Uganda teyakkiriza bantu bangi nnyo naddala okuva mu mawanga ag'ewabweru okuba nga beekenneenya biki ebigenda mu kalulu. Wabula ku mulundi guno twalabyewo abakungu okuva mu European Union awamu ne British High Commissioner omukyala Lisa Chesney nga naye kennyini waali ekintu ekyongera okulegitimizinga ebyo ebyalangirirwa nga bigamba nti General Yoweri Kaguta Museveni yawangula n'ebitundu 71 ku buli 100
mu kalulu akaakubibwa. Kakati awatali kumala budde bonna tugenda mu details wabula nzikiriza mbeere nga nkubuuzaako osiibye otya osuze otya wonna w'osinzidde okuba ng'ogoberera omukutu. Bulijjo tugenda kuba tukutuusaako buli kimu kyonna ekigenda mu maaso wano mu ggwanga erya Uganda mu kisaawe eky'ebyobufuzi. Gwe kyolina okukola subscribe nga teekako notification bell, like nga sharing ate commenting nga tubeere nga tutambulira wamu mu kiseera kye kimu. Nkwanjulira era ne nkujjukiza omukyala Hajat Nakalembe omusomi w'eddwa ng'ono asangibwa awo e Busaabala ku stage esembayo. Gwe wenna alina ekizibu mutuukirire, ajja kuba akolako bulungi nnyo ensonga zo zibeere nga zitereera. Ennamba kw'ogenda okumusanga ne woba ng'oli wabweru w'eggwanga erya Uganda eri noti 75237529. Salamu alaikum. Hajat Nakalembe omusomi w'eddwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwesabira omukisa kobe ng'oliriddawa wali wenkusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olaba ngabirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesira buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta ne kigenda. Nze Hajat Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 052537529. Temuddeeyo ne mwebakira ebizibu mukoye ku nnamba yange eno. Kakati aba European Union ebbanga eriyiseeko emabega baavuddeyo ne bafulumya obubaka buno nga bagamba nti statement by the spokesperson on the general elections. Statement esoma ng'egamba nti the European Union takes note of the official results announced by the Electoral Commission according to which President Yoweri Museveni has been re-elected. Bagamba nti baasobola okwekenneenya ebyava mu kulonda era ebyalangirirwa akakiiko akateekateeka ebyokulonda wano mu ggwanga erya Uganda nga baalangirira nti President Yoweri Museveni yali azzeemu okulondebwa. The EU shares the concerns highlighted in the AU COMESA IGAD Election Observation Mission's preliminary statement on 17th January 2026, in particular about the uneven playing field in the run-up to the election, arbitrary arrests of civil society actors, and the internet shutdown. Bagamba nti bagabana endowooza y'emu era okweraliikirira kwe kumu nga ebyo ebyateekebwa mu statement ey'aba AU COMESA IGAD Election Observation Mission Statement eyawandiikibwa ennaku z'omwezi nga 17 January okusingira ddala obutali bwenkanya obwateekebwawo mu kalulu ng'akalulu bakayingiramu awamu n'okukwata bannayuganda bangi nnyo nga kw'otadde n'okuggyako internet. Gwampuliriza ku Point Media UG nkutegeezeza nti statement eyava mu African Union COMESA IGAD Election Observation Mission's preliminary statement ngenda kuba njikuyitiramu mu maaso awo. Wabula mu kiseera kye kimu njaga okujjukiza nti statement eyo aba Pan African Solidarity Network baavaayo ne bagikubamu ebituli nga bagamba nti statement eyo yagendereramu okusiiga ekizigo ku kalulu akaagenda mu maaso wano mu ggwanga erya Uganda kyokka n'etavaayo kwogera ku butali bwenkanya obwali bugenda mu maaso. Gwampuliriza ku Point Media UG nja kusaba beera mukkakamu buli kimu kyonna tugenda kuba tukikubamu ttooki bulungi nnyo. Aba European Union bagenda mu maaso nga bagamba nti we regret pre- and post-electoral violence and threats, particularly against opposition leader Robert Kyagulanyi Bobi Wine, and call on all parties to exercise restraint and on the authorities to ensure the safety of all political actors. Wuliriza bulungi. Statement eno okuva mu European Union erabika ng'etasalawo ng'enjogera y'ennaku zino bw'egamba. Mu kiseera kye kimu eri mu kusiiga ekizigo ate mu kiseera kye kimu mu ngeri emu oba endala n'evumirira biki ebyaliwo. Owuliriza egamba nti bavumirira ebyo ebyaliwo ng'akalulu tekannabeerawo awamu n'ebyo ebibaddewo ng'akalulu kawedde, naddala okutiisatiisa eri okusingira ddala opposition leader Robert Kyagulanyi Ssentamu owa NUP.
jjukira nti nno tulabyeko statements ez'enjawulo General Muhoozi Kainerugaba omuduumizi w'eggye era mutabani wa President Museveni zaavuddeyo okukola. Okwo nno kwe kutiisatiisa okuli mu kukolebwa. Wabula aba European Union mu statement yaabwe bagamba nti bakuba omulanga eri enjuyi zonna zibeere nga zeekomako. Kakati abali ku ludda oluvuganya gavumenti bagamba nti bali mu kutulugunyizibwa. Abo abali mu gavumenti bagamba nti aba opposition babadde bateeseteese ebikolwa eby'ekitujju. European Union yeegamba nti enjuyi zombi zibeere nga zeekomako era n'abo abali mu buyinza bakakase nti bannabyabufuzi bonna basobola okubeerawo mu mirembe awatali kutuusibwako bulabe. Wulirizaawo wano statement esembayo okuva mu European Union. Olaba nti nkugambye bannayuganda babuzaabuzibwa olw'ensonga nti aba European Union bano bambasada balabwa nga bali mu kwogerezeganya n'abo bali ku ludda oluvuganya gavumenti kyokka ate mu kiseera kye kimu ne bagenda ne batuula ku mmeeza n'abo abali mu gavumenti. European Union gamba nti the European Union values its long-standing partnership with Uganda and looks forward to continuing to engage with the Ugandan government, civil society and the private sector based on shared interests and mutual respects. Eyo nno statement wobanga obadde nfanfe era ng'olowooza nti European Union mu ngeri emu oba endala ejja kuyingira mu nsonga nga bwe zigenda mu maaso wano mu ggwanga erya Uganda, ekutegeeza nti si bwe kityo bwe kigenda okubeera kubanga bo bagamba nti balaba omugaso gw'amaanyi nnyo mu nkolagana yaabwe ebaddewo okumala akaseera n'eggwanga erya Uganda. Era baagala ebeere ng'egenda mu maaso bayongere okukolagana n'eggwanga erya Uganda, abantu ba bulijjo awamu n'abo abannekyewa abeetengeredde era nga enkolagana eyo esinziira ku kuwaŋŋana ekitiibwa awamu n'ebyo enjuyi zombiriri bye zifunamu. Kakati ekkiriza oba gaana, gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni eraze omugaso eri abazungu bano kalibeera eggwanga lya Amerika kalibeera eggwanga lya Bungereza. Gye buvuddeko Boris Johnson eyaliko Prime Minister ow'eggwanga erya Bungereza yavaayo n'awandiika ng'agamba mu katabo ke nti newankubadde mwami Museveni bingi nnyo by'akola ebinyiiza oboolyawo n'ebimenya n'amateeka naye ate alina omugaso ogw'amaanyi ogw'okukuuma oba okuteekawo security ereetawo obutebenkevu East African region. Akati ekyo kitegeeza nti kiba kizibu nnyo eri abazungu bano okuba nga basobola okuteekawo akazitaaka ddala ku mbeera nga bw'eri era okusinziira ku kwemulugunya okw'abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Ye Robert Kyagulanyi Ssentamu enfunda eziwererako ddala avuddeyo ng'ategeeza nti okusinziira butya amawanga gano ag'ewabweru n'ebitongole gye byeyisaamu ne gavumenti ya mwami Museveni nabyo byennyini nnyini biri mu kwekobaana, they are complicit, biri mu kwekobaana ne gavumenti okutulugunya n'okulinnyira eddembe ly'obuntu eby'Abannayuganda, ekintu ekitali mu nkola ya demokrasiya. Kakati tugenda ku statement eyava mu African Union nga bano eno beegatta n'abakomesa awamu ne IGAD okuba nga batunuulira biki ebyali mu ggwanga erya Uganda. Mu statement eno ngenda kuba nkuwaamuuko ensonga ezimu ezaayogerwako gwe Munnayuganda ali eyo naawe obeere nga weerabirako ddala kiki kye baategeeza. Ye abaffe abakulu bano omukago ogwa African Union awamu ne komesa nga kw'otadde ne IGAD banaasobola okuyambako enkola eya demokrasiya awamu n'amateeka oba ssemateeka okuba nga bigobererwa wano mu ggwanga erya Uganda. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG, nkwebaza wonna wonna w'osinzidde okuba nga otugoberera. Subscribinga, teekako notification bell, likinga, sharinga ate commentinga tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Kakati katugende mu statement eno nga bw'okiraba bulungi nnyo wano eno African Union, komesa awamu ne IGAD nga bino eno kuliko the African Union, omukago ogukwasaganya ensonga ez'enjawulo ku ssemazingo wa Africa
ne kubeerako Common Market for Eastern and Southern Africa awamu ne Intergovernmental Authority on Development Election Observation Mission. Abakulu bano nga beegattidde wamu bajja okutunuulira biki ebyaliwo mu kalulu k'eggwanga erya Uganda. Era introduction yaabwe yalabikako bw'eti. Bagamba nti on the 15th January 2026, the Republican of Uganda held general elections to elect the president and members of parliament, in line with its mandate to promote democracy, peace and good governance amongst member states. And following an invitation from the government of the Republic of Uganda, the African Union, in collaboration with the Common Market for Eastern and Southern Africa, COMESA, and the Intergovernmental Authority on Development, IGAD, deployed an election observation mission from 7th to 19th January 2026. Prior to the deployment of the mission, the AU and COMESA undertook election assessment mission from 17th to 21st November 2026. Ebitongole bino bigamba nti byegattira wamu okusinziira ku mandate nga ebiina okugikwasaganya okulaba nga bipromotinga democracy, eno oluvannyuma okuba nga gavumenti ya Uganda yabyaniriza byasobola okubeerawo okuva ennaku z'omwezi nga 7 paka nga 19 January. Naye ate baasooka na mu kuyita mu kutendekebwa okw'enjawulo. Bagamba nti the AU COMESA IGAD was led by His Excellency Goodluck Jonathan, former President of the Federal Republic of Nigeria. Baakulemberwamu omwami oyo era baafuna ba short-term observers okuva mu ba ambassadors aba African Union abawererako ddala 84 ate n'abakungu abalala ba ambassadors ne babeera nga bayambako okulaba nga beekenneenya kiki ekigenda mu maaso. Bagamba nti bineeno wammanga bye baaluubirira. The joint mission's objectives were to, ekisookera ddala, assess the extent to which the electoral process complied with national laws. Baali baagala okulaba butya akalulu k'eggwanga erya Uganda gye kagenda okuddukanyizibwamu naddala nga keesigamye ku mateeka agafuga eggwanga. Ng'era keesigamye ku African Union Principles, enkola eza African Union, norms, enkola endala awamu ne international obligations n'obuvunaanyizibwa obw'ensi yonna yonna. B. Determine whether the political and security environment was conducive to the conduct of peaceful, transparent and credible elections. Baali baagala kulaba oba embeera ey'ebyokulonda egenda kubeera nga nzikakkamu, nga nnungi, mulimu emirembe, njerufu bulungi era nga akalulu k'amazima na bwenkanya. Ekirala, evaluate the preparedness and performance of the Electoral Commission of Uganda. Baali baagala bakube ettooki ku butya ekitongole eky'ebyokulonda ekya Uganda we kyeteeseteese na butya bwe kigenda okukola. Ensonga endala, provide recommendations aimed at strengthening future electoral processes. Babeere nga basobola okuwabula ku biki ebinaayambako okunyweza enkola ey'okulonda wano mu ggwanga erya Uganda. N'ekirala, demonstrate AU COMESA IGAD solidarity with the people of Uganda in their democratic and electoral processes, ultimately contributing to peace, stability, good governance and inclusive development. Baali baagala balage obumu obw'ebitongole byabwe eri bannayuganda mu nkola yaabwe eya demokrasiya mu kulonda akalulu, nga baagala bayambeko mu kulaba nti wabeerawo emirembe, obutebenkevu, enfuga ennungi awamu n'okukulaakulana okwawamu. Bw'awuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG osobola okugamba nti bantu bangi nnyo mu kaseera kano bajja kuvaayo bawakanye statement eyo. Wabula nga tugenze maaso mu lipooti eyava mu African Union, bagamba nti political context bo baalaba batya ebyobufuzi. Bagamba nti mission
ngenda kuba nkuwa ebimu ku ebyo ebyawandiikiddwako ebigambo bingi nnyo wabula tugenda kuba tubiyitamu mpola mpola. Bagamba nti mission notes stakeholders perspectives that the electoral events towards the 2026 general elections were relatively peaceful compared to the 2021 elections. Bo bagamba nti okusinziira kw'abo abali mu kwetaba mu kalulu, bagamba nti ebyobufuzi ebyabaddewo nga tugenda mu kalulu k'omwaka gwa 2026 byabadde bya mirembeko bw'ogeraageranya n'ebyo ebyaliwo mu kalulu k'omwaka gwa 2021. Kati abakulu bano tebali mu kuvaayo kubanga bavumirira ekiwamba bantu abo abattiddwa, abakulembeze abali mu kukwatibwa, abawagizi abali mu kukwatibwa wamu n'ebirala. General Muhoozi Kainerugaba byali mu kuvaayo okwewana, wabula bagamba nti okugeraageranya kw'ebyo ebyaliwo mu kalulu k'omwaka gwa 2021 embeera yabadde kalekaleko. Wabula bagamba nti waabaddewo ebiziyiza bingi nnyo era ne basobola n'okutunuulira ku butya UPDF bwe yeetabye mu kalulu newankubadde UPDF Act ekigaana. Ne bagenda mu maaso ne boogera n'okwogera ku nsonga ey'okuba nga netiwaaka yaggyibwako ennaku 2 ng'akalulu tekannaba kulondebwa, ekintu ekyalemesa obubaka okugabanibwa ne kiremesa freedom of association awamu ne economic activities ne zibeera nga zaakosebwa. Wuliriza bulungi, tugenda mu maaso nga tweyongeddeyo. Bagamba nti the mission was briefed by the opposition political parties on restrictions in assessing campaign venues, unequal access to political parties funding, biased media coverage, alleged compromised independence of the Electoral Commission and the judiciary, costly nomination fees, abductions and arrests of opposition figures, candidates, supporters, civil society actors and denial of bail. The late release and errors in the voters' register, among others. Stakeholders shared concerns regarding the nominations of parliamentary candidates after they were duly nominated. These actions are alleged to have targeted the opposition parliamentary candidates and resulted in some ruling party candidates being duly elected unopposed. Ebikolwa bino byonna bagamba nti baabitegeerako okubanga ab'oludda oluvuganya gavumenti balemesebwa okugenda ku campaign venues zaabwe, okubanga tebaasobola kuweebwa nsimbi zibayambako ku campaigninga, media n'ebeera nga yalina kyekubiira, Electoral Commission n'ebeera nga nayo yennyini erina kyekubiira nga kw'otadde n'essiga eddamuzi. Ssente za nomination okubanga zaali nnyingi, abantu okuwambibwa ne bakwatibwa abali ku ludda oluvuganya gavumenti, abo abeesimbyewo, abawagizi, abantu ba bulijjo awamu n'okuba mabeero. Okubanga voter registers zaateebwa kikeerezi ate nga zirimu n'ensobi. Era ne bategeeza nti okwemulugunya kuno kwonna kwayogerwako nga kw'otadde n'ababaka aba Parliament ku ludda oluvuganya gavumenti abaggyibwangamu. Era African Union n'etegeeza nti ebikolwa bino byonna byakolebwa mbu nga bitagetinga ab'oludda oluvuganya gavumenti bibeere nga bibanafuya, ate n'abo abamu ku ludda olwa gavumenti babeere nga bayitawo nga tebavuganyiziddwa. Ensonga endala gye baayogerako ye legal framework. Mateeka ki agaagobereddwa? Bagamba nti amateeka okuli the Presidential Elections Act gaagobereddwa, Electoral Commission Act, the Political Parties and Organizations Act, the National Women's Council Act, the National Youth Council Act, the Persons with Disability Act, the National Council for Older Persons Act, the Labour Unions Act, awamu n'amalala. Bagamba nti gano gonna gaagobereddwa. Wabula bagamba nti the mission
noted limitations and inconsistencies in applications of some of these laws. Waabaddewo obutali bwenkanya mu kugoberera amateeka gano. There is absence of comprehensive laws governing campaign financing. Tewaliiwo mateeka gategeerekeka ku nsonga ey'okuteeka ensimbi mu campaign. Diaspora voting and prison inmates remain excluded from voting. Abantu abali wabweru w'eggwanga mu mawanga ag'ewabweru awamu n'abasibe naye buli kati tebannaba kubanga balonda bateekebwa emabbali. The order for people to leave the polling station after voting was repeatedly raised as contentious. Ensonga ey'abantu okuva ku polling station nga bamaze okulonda yayogerwako nti yali nkyamu. Newankubadde aba Electoral Commission awamu ne poliisi bagamba nti ekyo bakikola okwewaza omujjuzo ku polling station era okuggyawo obulabe obw'okubanga wayinza okubeerawo obutali butebenkevu, naye ate ekyo ne kibeera nga kikontana n'amateeka agaliwo wansi wa section 31(4) eya Presidential Elections Act awamu ne section 34 eya Parliamentary Elections Act, nga zeneeno zikkiriza omulonzi okusigala nga ali meters 2 okuva wa waalondedde ng'amaze okulonda. Nga tugenda ku nsonga endala, electoral system. Bayogera ku butya electoral system, omukulembeze yenna okubanga alangirirwa nti yawangudde ayina okubeera ne 50% ku bululu obulangiriddwa plus 1 vote. Era ne bategeeza nti Parliament erimu ebifo 529 era nga bangi ku bo balondebwa ku bwa single member constituencies. Ne kubeerako abalala abakyala 46, 3 ne babeera nga bava mu special interest groups, ng'okwo kwe kuli abavubuka, abakozi, abalinako obulemu, abakadde awamu n'aba UPDF. Election administration, butya akalulu we kakwasaganyiziddwa. Aba African Union bagamba nti the Commission operates within a clear constitutional and legal framework that provides its independence and mandate to administer elections. Akakiiko ak'ebyokulonda kakolera wansi wa ssemateeka n'amateeka agakawa obusobozi okukola buli kimu nga keetengeredde awamu n'obuvunaanyizibwa obw'okukwasaganya ensonga ez'akalulu. Okusinziira ku bo bagamba nti akakiiko ak'ebyokulonda kakola omulimu. Wabula bagamba despite these efforts, newankubadde bino byakoleddwa, the mission received concerns regarding the independence of the EC. Baafunye okwemulugunya ku bwetengerevu bwa EC, Electoral Commission, related to the nomination and appointment of commissioners. Naddala ku nsonga ey'okulonda ba commissioners abakwasaganya ebyokulonda, financial autonomy and its due administrative and quasi-adjudicative roles. Stakeholders also raised concerns regarding the domestic observer accreditation process, particularly delays, unclear criteria, and limitations affecting some civil society organizations. Bino byonna byabadde bizibu aba African Union bye baayogeddeko. Campaign and campaign finance. Biki ebyaliwo mu campaign ezaatandika ennaku z'omwezi nga 29 ne ziggwa ennaku z'omwezi nga 13. 29 September zaawedde ennaku z'omwezi nga 13 January. Bagamba nti while the electoral campaign was relatively peaceful compared to the 2021 elections, the mission received reports that the campaign period was marred by reports of intimidation, arbitrary arrests, and excessive use of force, particularly targeting opposition
candidates and supporters, civil society actors, and journalists. Security forces deployed tear gas, water cannons, and in some instances, live ammunition to disperse opposition rallies, resulting in injuries and fatalities. Whilst several candidates were able to campaign with relative fewer obstructions, the main opposition candidate informed the mission that their campaign venues, pre-booked accommodation, were blocked and were denied access to both public and private media. The mission further received concerns regarding vote buying and candidate bribery in form of cash, goods and other material benefits. Kuno kwonna kwemulugunya, wabula statement yaabwe teri mu kuvumirira na kusazaamu kalulu. Aba-African Union bagamba nti abakyala baasobodde okwetaba mu kalulu, bavubuka awamu n'abo abaliko obulemu. Abantu ba bulijjo oba ebitongole eby'abantu ba bulijjo nabyo byabaddemu, wabula bagamba nti more than 50 civil society organizations were accredited to provide voter education and election observation. Nonetheless, the mission noted that constrained operating environment of civil society, including the arrest of civil society activists and restrictions in receiving accreditation to provide voter education and undertake election observation, the mission further noted that 3 days prior to the election day, the National Bureau for Non-Governmental Organization suspended the operation of a number of non-governmental organizations, NGOs. Ebitongole ebyannakyewa eby'abantu ba bulijjo byateekeddwawo wabula ate ne biremesebwa. Media coverage of the electoral process. Butya ab'amawulire gye baakozeemu ensonga. African Union mu statement yaabwe, jjukira nti nno tuli mu kuyita mu statement eno olw'ensonga nti aba European Union baavuddeyo nabo ne bagitunulamu era ne bategeeza nti nabo gye bali mu kutambulirako. Wabula obuzibu obuliwo era okwemulugunya kw'abamu we kuli kwe kubanga mu statement eno ey'omukago ogwa African Union tebaavuddeyo kuvumirira mu maanyi kiki ekyabaddewo mu kalulu era n'okukeegaana, wabula bo baasazeewo busazi kugamba nti nno balina bye baalabye ebirungi n'ebikyamu, naye ate akalulu kabeere nga kayimirira. Kyokka ng'ate abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti bo kye baagala kwe kubanga akalulu General Museveni ke yalangiriddwamu nti yakawangudde kabeere nga kasazibwamu. Wabula ku mulundi guno Kyagulanyi yavuddeyo n'ategeeza nti tagenda kugenda mu kkooti olw'ensonga nti yawambibwa dda, wabula ajja kusaba bannansi babeere nga beekalakaasa okusinziira ku ddembe lyabwe eribaweebwa mu ssemateeka w'eggwanga erya Uganda. Nga tuzzeeyo ku statement eyavudde mu African Union, COMESA awamu ne IGAD bagamba nti Uganda enjoys media pluralism with a total of 259 media entities, including 90 foreign media, 340 online journalists, 70 online platforms, and 61 television stations accredited to cover the 2026 general elections. Further, the EC trained journalists on objective and impartial reporting on elections. Nonetheless, the mission noted the biased media coverage, with the opposition parties receiving minimal coverage from both state and private media. In addition, incidents of unrest and violence in opposition rallies led to the injury of some journalists and destruction of media equipment. Newankubadde mulimu bannamawulire okuva mu bitongole ebyenjawulo bangi nnyo nga kw'otadde n'abo abava mu mawanga ag'ewabweru, African Union bagamba nti baafunye okwemulugunya okubanga media yalemeseddwa okubanga ekavaringa abo ab'oludda oluvuganya gavumenti, ate ebikolwa ebyakasambattuko ne bibeera nga byaviiriddeko bannamawulire okutuusibwako ebisago awamu n'okwonoona ebyuma byabwe bye bakola.
ne beegwera nga tugenda maaso ku statement electoral disputes butya ebyo obutakkaanya oba buvudde mu by'okulonda wa gye bugenda eyo Supreme Court awamu ne Court of Appeal awamu ne High Court. Nga bwe nkutegeezezza, Kyagulanyi yategeezezza eyo tagenda kugendayo. Electoral security bagamba nti mission bawaana era ne bakkiriza mu ky'okuba nga Electoral Commission awamu ne Uganda Police basobola okuwa ebyokwerinda eri ba presidential candidates. Wabula ne bategeera nti baategeezeddwako ba police constables abawererako ddala barecruitingibwa ne beegatta ku bitongole ebikuuma ddembe. Kyokka ate ne wabeerawo okwemulugunya ku nsonga ey'okuba nga omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda yamala n'atandika okuwa ebiragiro ku butya akalulu bwe kalina okugenda, ekintu ekyawagirwa ssentebe wa Electoral Commission awamu ne Inspector General wa poliisi, ekintu ekyaleka nga polling stations nnyingi nnyo zeetooloddwa bannamagye, ekintu ekikontana n'amateeka olw'ensonga ez'enjawulo. Nga tugenze mu maaso boogera ku lunaku olw'okulonda biki bye baalaba, voting process butya bwe yagenda, closing and counting ng'okulonda kuwedde awamu n'okubala nga kugenda mu maaso. Wabula bagamba nti commendable practices ebyo bo bye baalaba nga byakolebwa mu bulungi mu kalulu akaaliwo. Bagamba nti based on its observation of the electoral process thus far, the AU COMESA IGAD summarized the following as constituting commendable practices. Bagamba bino byakolebwa bulungi. The calmness by the Ugandan citizens towards the polling staff despite the delay in opening. Nti bannayuganda baali bakkakkamu nnyo eri abo ababalondesa newankubadde okulonda kwalwawo okutandika. Ekirala, the provision of political parties and candidates with voter registers increased their monitoring of the vote, thereby strengthening their trust in the process. Nti olw'okuba abo abaali beesimbyewo n'ebibiina eby'obufuzi baaweebwa voters registers, ekyo ne kibakkirizisa okuba nga bamonitaringa beetegereza kiki ekigenda maaso mu kalulu era ne bongera okwesiga enteekateeka nga bwe yagenda. Gwali ku Point Media UG toteekeddwa kukkiriziganya na biki bye tuli mu kusoma wano, wabula aba African Union COMESA IGAD bo bagamba nti ebyo bye baalaba era bagamba nti ebibiina by'obufuzi awamu n'abantu ssekinnoomu abeesimbawo beesiga process nga bwe yatambula olw'okuba baaweebwa voters registers. Ensonga ey'okusatu, the high representation of women, youth among polling staff and agents advanced the principles of inclusiveness. Obumu bwaliwo olw'ensonga nti abakyala n'abavubuka beenyigira mu kulondesa era ne babeera ba agents. Kakati okumaliriza kwabwe n'okuwabula kwabwe kugamba kutya? Eri gavumenti nga tetunnaba kugenda awo ku gavumenti katusooke tulabe ki kye boogera wano. Bagamba nti the mission commends the Republic of Uganda's effort for undertaking regular elections. Bawaana era ne basiima gavumenti y'eggwanga erya Uganda olw'okuba bateekateeka okulonda buli luvannyuma lwa bbanga. The 15th January 2026 was delivered in an environment that stakeholders considered to be calm compared to the 2021 elections. Era bagamba nti embeera akalulu k'ennaku z'omwezi nga 15 January 2026 gye kaatambuliramu
abo abaakeetabamu bagamba nti embeera yali nzikakkamu okusinga ku eyo yaliwo mu kalulu k'omwaka gwa 2021. However, naye the mission is concerned with reports of harassment, intimidation, and arrest of opposition leaders, candidates, supporters, media, and civil society actors, as well as the suspension of non-governmental organizations and the internet shutdown. To support Uganda's continued democratic consolidation and alignment with its national laws, continental and regional, and international standards, the mission offers the following recommendations. Bagamba nti wabula nga bo aba AU, COMESA, IGAD, bino wammanga bye byemulugunyizibwako. Okutiisatiisa, okukwata ne basiba ab'oludda oluvuganya gavumenti, abeesimbyewo n'abawagizi, ebitongole ebyannakyewa ne biremesebwa, awamu n'okuggyako intaneti. Naye bagamba nti okwongera okuwagira eggwanga erya Uganda, owuliriza, okuwagira eggwanga erya Uganda mu kwongera okwenyigira mu nkola yaabwe eya demokulasiya, okuba nga bagoberera amateeka g'eggwanga, amateeka aga region awamu n'aga ssemazinga nga kw'otadde n'ag'ensi yonna, gano amagezi ge bawa eri ebitongole bino. Eri ekitongole ekya gavumenti bakiwa amagezi ga mirundi ena. Bagamba nti the government should prioritize the ratification of the African Charter on Democracy, Elections and Governance to reinforce Uganda's commitment to continental democratic reforms, to the democratic norms. Bagamba nti gavumenti mu butongole erina okuvaayo nekkiriza ne confirminga African Charter ku democracy, akalulu awamu n'enfuga, olwo nno balyoke basobole okulaga obumalirivu bwabwe mu nkola ya demokulasiya nga bweddukanyizibwa ku ssemazinga wa Africa. Ekyo nno kiba kitegeeza nti gavumenti y'eggwanga erya Uganda eri mu kussa kitiibwa mu African Charter on Democracy, Elections awamu ne Governance. Ekyokubiri, the government should safeguard the right to information, fundamental freedoms of expression, assembly, association throughout the electoral cycle in line with constitutional and international obligations. Gavumenti erina okussa ekitiibwa era esobozese bannansi baayo okuba nga basobola okufuna obubaka, babeere n'eddembe lyabwe okulaga ki kye baagala, babeere nga basobola okuŋŋaana okwogerezeganya mu kaseera ak'ebyokulonda, naddala nga bagoberera ssemateeka awamu n'obuvunaanyizibwa obw'amateeka agakwasaganya era agafuga ensi yonna. The government should refrain from suspension of internet access close to the elections and devise alternative mechanisms of handling potential security threats as opposed to imposing a total nationwide internet shutdown. Okusinziira ku ebyo ebyava mu director owa UCC omukulu Nyombi Thembo awamu n'omukulu Sooke Rutuma nga kw'otadde n'omwogezi w'eggwanga erya Uganda, bategeeza nti intaneti yaggyibwako okulaba nga ebyokwerinda bisigala binywevu. Kakati aba-African Union bagamba nti gavumenti erina okwewala eky'okuggyako intaneti efune engeri endala gy'esobola okwasaganyaamu ebyokwerinda by'eggwanga. Ensonga ey'okuna, the government should provide conducive and favorable environment for operation of civil society, traditional and new media as well as opposition parties as the key actors in delivering credible and transparent elections. Nga tugenze eri parliament, wabula ki kwe baawadde? Bagamba the parliament should undertake electoral reforms ahead of future elections through broad-based consultations with political parties, civil society organizations, and other stakeholders to address persistent legal, institutional, and operational gaps identified across electoral cycles.
The proposed legal reforms should consider 1. Enacting a campaign financing law that provides for clear spending limits and effective enforcement mechanisms to curb the commercialization of elections. 2. Review the Constitution and election laws to strengthen the independence of the Electoral Commission by reconsidering the process for appointing of commissioners. Nsobola okutegeeza nti binene ebiri mu kwogerwako bye bimu ku ebyo abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti naddala bye bazzenga byemulugunyaako era mu palamenti particularly bye bazzenga bateekayo okulaba ng'akalulu kabeera ak'amazima n'obwenkanya wabula naye buli kati tebiteekebwanga mu nkola. Kkooti zibaddenga ziragira bikolwe wabula naye buli kati tekikolwanga. Eri Electoral Commission kuno kwe kuwabula okuva eri mu African Union. Mu statement yaabwe bagamba nti the EC should ensure the consistent application and respect of the Constitution and electoral laws without any interference. Amateeka agassemateeka awamu n'ago agakwatagana ku by'okulonda tegalina kuyingirirwa gabeere nga gakolebwako oba gakwasaganyizibwa kyenkanyi. Ekyokubiri, the EC should improve and observe election nomination procedures to address the pitfalls of denomination of candidates duly nominated. The EC should fully finalize the nomination process before printing of the ballots. Ensonga ey'okunominatinga n'okudenominatinga nayo bagiwabuddeko. Ekyokusatu bagamba the EC should consider introducing a waiver or reduction of nomination fees for women, youth and candidates with disabilities to incentivize and enhance their participation in competitive seats. Isekendeeze ku muwendo gw'ensimbi oba ku bisale ebiggyibwa ku bantu nga bagenda okunominatinga okusobozesa abakyala, abavubuka awamu n'abantu abaliko obulemu babeere nga bongera okwenyigira mu kwesimbawo. The EC should disaggregate electoral information including on disability status to allow targeted provision of sign language, ramps and accessibility adjustments. Ekyokutaano, the EC should facilitate early setup of the polling stations through timely delivery of the materials to allow the voting to happen on the stipulated 7 a.m. to 4 p.m. window. Ekyomukaaga, the EC should conduct a robust test run of new technologies of, for example, the biometric voter verification kits before voting day to ensure their effective use in the election day. Ekyomusanvu, the EC should compensate equal time lost in each polling station in line with international and regional best practices. Ekyomunaana, the EC should consider providing shades in the polling stations to cultivate favorable and inclusive voting environment for polling officials, voters and other stakeholders. Ekyomwenda, the EC should invest in disaggregation of election data based on age, gender and disability data. Okwo kwe kuwabula okwa EC eri ebitongole ebikuuma ddembe. African Union yabiwandiiseeko ki yagambye security agencies should operate within the law and mandate in a manner that is proportionate, impartial and respectful to human rights to ensure the electoral security measures do not create an atmosphere of fear, curtail human rights, fundamental freedoms and undermine political participation. Ebitongole ebikuumaddembe byandibadde bikolera mu mateeka. Ekyo kye bagamba. Ekyokubiri, security agencies should refrain from issuing directive on election-related issues that are not within their purview to do so. Ebitongole ebikuumaddembe bikomye okwogera ku by'obufuzi olw'ensonga nti tebirinaayo buyinza. Okuwabula eri ebibiina eby'obufuzi era kuno kwe kwasembyeyo. Aba African Union bawandiise nga bagamba nti political parties are encouraged to promote internal party democracy, introduce quotas in all leadership positions
and equitable access to campaign resources, particularly for women, youth, and candidates from marginalized groups. Ebibiina ebyobufuzi birina okukakasa nti wabeerawo demokrasiya mu byobufuzi byabyo oba mu bibiina munda, era biteekewo embeera nti ebifo byonna ebyobukulembeze bisobola okufuna campaign resources nga ze zimu, naddala mu bifo eby'abakyala abavubuka awamu n'abo abaliko obulemu. Kaakati statement eyo okuva mu African Union, aba European Union nabo bagamba nti bagabana endowooza yaayo, concerns ezirimu n'ebintu ebirala. Wabula statement eyo twalabye dda abantu ab'enjawulo nga bavaayo okugivumirira bagamba nti teyayogedde ku bizibu bituufu byabaddewo mu kalulu. Gwali ku Point Media UG, genda mu comment section obeere nga otuwa endowooza yo. Wano sigenda kusukkawo, kambeere nga mbaagaliza olunaku olulungi ne weekend ennungi. Mubeere bulungi era mweraba.